Atomatu embera ye chiwamba bantu mugwanga eriya Uganda ye yongedde okwata wansi ne waguru ateye omukyala omu amanyiddwanga Nambazira Sauda chadachi avuddeyo nakuba omulanga nga gukubira National Resistance Movement agamba jeno Yoweri Kaguta Museveni agambe omukulu Majambere eyamuwambira mutabani we amanyiddwanga Godfrey Kirumira ow'emyaka 17 asobole okubanga amumuddiza obanga mulamu obanga mufu. PROJOURN Media tuba tuyingiddewo okubanga tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Nagamba video soka nga nogilikinga ate mwatu ne tubanga tweyongerayo. Dubai, Qatar, Jordan, Uganda, Kenya, Tanzania, Burundi, Rwanda yonna gye musinzira okubanga ku mukutu kwe muli tubebaza bwebaza. Yes, omukyala avuddeyo n'akabira jeno Yoweri Kaguta Museveni n'amugamba nti omukulu amanyiddwa nga Kamuntu Majambere yavayo atemotu nabba obana wamba mutabani wange tamanyirwachi muze muwamba abantu be tamanyirwachi muwamba abana babwe. Omukyala ono yavudde na gamba nti mutabani we w'emyaka 17 atemotu yawambibwa omukulu Majambere godi yawambibwa omukulu Kamuntu Majambere. Mumbere yo omukyala ono yaliko wali ekamocha ngera anyonyola nga namaziga gamuyita mu maaso olw'embeera mutabani we gye yayitamu ng'awambibwa era kigambibwa okuba nti omwana ono baali bazanya ne bannaabwe era mu mbeera y'okuzanya ate omwana omulala gwe yali azanya naye najja emisinde ng'akuba enduulu ng'agamba nti Majambere yazze n'abasajja ate mwatu ne basooka basamba omukulu oba mutabani we amanyiddwa nga Godfrey. Kumusamba samba nagwa ekigwo kutaka era ne bamuyimusa okukakana nga bamusudde mu droni era ne bamutwalirawo. Omukyala ono nagamba nti Majambere woba wata mutabani wange bambi nsaba ompe omulambo mutabani we ow'emyaka 17 yavudde nagamba nti I don't even know exactly whether he killed my son or not, but give me my son, at least I bury him myself. Loza olira ebintu nga bino atemwatu Majambere alieri yefula omulwadde naye nga atemwatu webuziba obudde obw'ekiro omukulu ono afuukira ddala ensolo ya walu kavidi akali katambula nga atemwatu bamu highlightings kavidi akuna kabateera yoko ngate omukulu ono yefulidde ddala ekirala nga y'omu ku basajja abali mu drone era abafefeta abaana ab'okuwamba naye nga ku PROJOURN Media likinga commentinga era subscribing.